Uwebali nyo gwe na wena atwe kumideko waneno ate mnange ya kumutukutu kwa fe guno. Ate ila amanya avela Edgar Wycliffe nga ate akumi uwa kulabika nga akusonsolira. Ensonga zenzize na zole ilu eno story ilu ya nja ulomuko ila amunange kwa atila dara kumutima. Gwe alie yonga oli kucheyo mnange. Ensonga eno tula ojiulilize nnyo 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 kubanga ebakwatako ate munange enawe ali eno munange Said okusingira dada Said abali awo mu Said z'omukayunga Said ne Bugerere munange mutuulire dada nkutidde mwana muwala Halima Nakiyingi munange ng'ono yagudde Edalu ono ali mu Said za waleri ebuwalabu era mwana waffe wa wano muna Uganda wabula abadde yagenda okutetenkanya obulamu wabula embeera y'ensi nga bw'ogimanyi ebintu tebyamutambulidde ebulungi nnyo nnyini ddala wabula atuula n'ate ndabike nga mbikuleetera. Mwana muwala Halima Nakiyingi amunange ono yalabise nga yagudde Edalu oba yatabuse omutwe era ono nga olaba ebifaananyi ebyo ka vidiyo ako mu Said awo munange ono asiba bamusibye enjegere asiba bamusibye ebigoye nga bamusibidde ku ntebe olumu bamukwata ne bamusibira ne mu wansi w'emmeeza n'emimwa abamanyi ogisibako sooteepu n'asiba olunaku lulamba nga ali awo tasobola kwogera olw'ensonga nti ono munnange okuva lwe yatabuka omutwe munnange abeera ayogania waggulu ate nga ayogera ebigambo byonna bya buwemu munnange woba ate oli awo n'olwekyo banne ne basalawo babeere nga bamusiba emimwa olumu alekere okuleekaano ebigambo bibeere nga tebigenda wala engeri gye kiri nti bya buwemu ono nno munnange ku kyeyo eno gyali abadde amazeeyo emyaka ebiri egiwerera ddala beddu obuzibu bwavaawa atandike okugwa Edalu kujira ono munange bwagenda ku kyeyo bwatyo balina WhatsApp group ze babeeramu yakola emirimu gye bulungi nnyo nnyo mu kabanga katini emu WhatsApp group mu yali bwatyo n'atandika okulabika nga agwa mu nsonga ez'omukwano n'omwami omu. Ono omwami no munnange saagadde era sinaagala kumwatuukiriza mannya ku lwansonga sinaba okufuna Said ye. Wabula Halima bwe batandika okwekwana n'omusajja omu ekigambi bwambu ye yali mutaka ne Uganda munnange bwatyo ne beekwanira ddala okumala akaseera akaweerako ddala n'ekigambi bwambu omwami ono gwe yali naye oba gwe baali naye mu nsonga ezo ez'omukwano kigambibwa nti yali Musamize era mwana muwala Halima kino yakimanyako bulungi nnyo nnyini ddala nga bakyekwana hano munnange tewaayita kabanga Halima bwatyo yatandika kukola nga sente ze bwatyo okuva eri munnange mu Buwalabu nga ate asindikira mwana mulenzi eyali amusudde mu mukwano nga bwe yazikolanga kigambibwa nti zonna zonna yazimusindikiranga wabula obuzibu obwavudde mwana muwala ono mbu agwe Edalu kibanu kino bino bigambo byawo abaana bawala munnange abawangaala eri nabo be batuloopedde ensonga zino eno era nga mmaaso awo nja kuba nga mbakubira essimu obeewuliireko nga beeyogerera era nga boogerera mwana muwala Halima bakubulire embeera gy'alimu entuufu naawe ofune obukakafu wabula gwe na wena anaaba yeewaddeyo okuyamba tujja kulabika nga tukonekitinga n'abaana bawala abali ne mwana muwala Halima eyagwa Edalu eri ebweru era nkubiriza buli muntu alaba kano ka vidiyo buli muntu alaba kano akatambi katambuze kongereyo kashiyaringe kalabike nga ate munnange oba oli awo katuuka ku famire ya mwana muwala ono yonna gyali bamanye nti munnange omwana waabwe yeetaaga obuyambi nti tali bulungi bwe nkukomyawo munnange mwana muwala ono Halima bw'akulungula emyaka ebiri ng'agenda okumala anaatera okumalako munnange ebbanga lya myaka ebibiri eri gy'abadde mu Buwalabu okukola munnange bw'atyo yafuna ekirowoozo ky'okudda muno bw'afuna ekirowoozo engeri gye yabeeranga ng'asindikira omwami ono sente ndowooza oboolyawo yali amusindikidde nga zaakutereka oba nga anaazisanga oba nga amusindikidde zaakubaako byamukolera ebikalu abisange kati olw'okubanga omwami yasanga ndowooza Halima omwami yalowooza nti olw'okubanga yali talina byakoze oba nga ne sente z'omuwala yazirya
munange yasalawo bw'atyo alabike ng'amusuula eddalu. Yayisinziirira eno e Uganda n'akozesa amaanyi ge ag'ekisawo ekiganda bw'atyo n'asuula mwana muwala eddalu aleme kudda ndowooza oboolyawo okumubanja ssente z'abadde ng'amusindikira mu bbanga ery'emyaka ebiri. Era munnange mbu ono Halima agenda n'ava mu mbeera ndi ali ku mulimu olumu naye nga anaatera okudda ebbanga eriweddeyo n'atabukira ddala ddala nnyo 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 n'agwamu akambayaaya n'atandika okweyambula yenna yenna. Era kigambibwa mbu awo embeera n'ebeera mbi nnyo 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 era yakimwayo bw'atyo ku mulimu olw'okubanga ono yagenda okutandika ng'ali mu kiyumba. Wabula ebbanga gye lyatuuka olw'okubanga yali anoonya ssente ng'ayagala ssente nnyingi munnange ono yasalawo atoloke mu kiyumba agende afune ku mirimu egirina akasente akawerako. Ano munnange ebadde livalinganga ku mirimu gye baali babeeranga balina okumukimayo bamuze ewaka wabeere awo era nga we bamukuumidde ebbanga lino yonna yonna era na wakati waakyali amaze akabanga akawerako ddala okuva lwe yagwa eddalu munnange ng'ono takola. Wabula okusinziira ku biŋŋambiddwa kiri nti ono omwana kati lino eddalu yaakaligwa omulundi gwakubiri kubanga nti yasooka n'aligwa n'abeeranga atereramuko. We yatereramuko abanne ne bamugamba nti munnange Halima leka tukutwale ku deportation munnange bwe batyo olabike ng'ate bakuzzaayo e Uganda osookeyo ofune obujjanjabi. Kigambibwa mbu Halima yakuba omulanga munene nnyo n'abagamba nga kiragira ddala nti ategeera ng'era tosobola na kulowooza nti y'abadde oli Halima abadde yagwa eddalu. N'abeegayirira nnyo nnyo nga bw'akaaba n'agamba nti bannange munsaasire bannange temunzizaayo waka temunzizaayo waka nateredde nina omwana wange nasindikayo omwana wange ate nzaamulabirira ndi single mother. Ano munnange banne olw'okumulaba nti yali azeewo baakakibwa okumuleka alabike ng'ate akakkalabya n'ageragena maaso n'emirimu gye oba era nga akakkalabya era ne bamuleka. Ano munnange aba ali ku mulimu nga zeemu okukola bw'atyo n'addamu n'atabuka buto mpaka na kati awo we tuli. Okulya kwe kwa mbiriko wabula kinjagala okutegeeza asiba ku miguwa asiba wansi wa mmeeza nga gye bamusibidde emimwa olumba mayo gisibako soloteepu awemula awemula mu lulimi Oluwalabu. Kyonna kyonna ekyamutuusibwako kigambibwa mbu oli omwami ono omwami ali eno ono gwe yeekwana naye mu WhatsApp gurupu ye yamutuusaako obwo obuzibu. Era kigambibwa mbu balina obubaka obumu nga omwami oyo yennyini nnyini mu nnamba ye amusindikira amaloboozi ng'amugamba kale lava Agudde bugw'eddalu wabula nali njagala bakukomezeewo omukeesi. Ebintu ebyo biwanvu wabula abawala abansindikidde amaloboozi ago bamenye amannya g'abantu abamu ne bagamba nti abantu abo leka batuyambe bayingireko at least mu nsonga zino abaami b'ekinnansi ne balaajanidde omukyala amama Fina omukyala amunange kulannama ne balaajanira omukulu Hassan Ndugga n'omukulu Aligawe Jumba omukulu Jumba munange ne bagamba nti muyingireko mu nsonga z'omwana ono kubanga zino nsonga ya kisawo Kiganda. Munange eyo y'embeera eri awo omwana obulamu si bulungi embeera si nnungi takyasobola kuweereza kasente oboolyawo eri bazadde be ne famire ye okulabirira omwana we gwe yaleka eno embeera gy'alimu lumbi nnyo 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 nnyini ddala. Kigambibwa mbono bwe yatandika okuwa eddalu yatandikanga okwekolaakola obusolosolo obutali bumu era mbu yalabwako omundi ogutali bumu oba ebiri nga akwata ekigatto bw'ati n'akyeteeka mu bukyala n'akyosonsika mu bukyala n'abeeranga omuntu akozesebwa nga bali mu kikolwa. Eryo lyonna lyonna munnange nga ddalu. Eyo nno munnange y'embeera ebagudde banne oba esitudde banne bwe batu ne balabika nga batutuukirira ate munnange bagezeeko okulabika nga ate bakwasaganya balabe engeri gye bamuyamba. Embeera si nnungi wabula guno si gwe mulundi ogusoose okubeera nga omuntu ava aneeno mwana abaana bava waneeno e Uganda nga balamu bulungi ne bagenda ku kiyo ate munnange bwe batyo ne balabika nga ate batabukirayo obanga bafuukirayo abalalu munnange. Abasinga bagamba nti bano gye bakolera eyo mu biyondo by'Abawalabu oboolyawo munnange waliyo ebyawongo bingi bye basangayo nga byo ebibaviirako okutabuka oba ebibaleetera embeera ng'eno. Wabula eno tusaawo eya leero leero kyanjawula omuko ku lwa nsonga nti ono yamutuusizza ku buzibu buneeno ali waneeno
musajja wa waneno era yasinzidde waneno olwokubanga yabadde tayagala talina ndowooza ssente za kuwa mwana muwala ono zazaamuwa z'abadde asuubira zajja omubanja ng'akomyewo yasazeewo ate munnange amusuule eddalu wabula mukulu gundi tukumanyi era mukabanga akatali katono tugenda kubanga atukwasanguza essaawa yonna yonna wabula wandivuddeyo n'otereeza ensonga z'omuwala ono kubanga omumanyi muwala we bugerere sayidze ne bugerere kayunga munnange wamusuula eddalu ku lwa nsonga abadde nga akuweereza ssente zo ssente ze nga ozirya muwala single mother talina omwami we munnaye talabirira mwana yabadde irabira omwana we wasazeewo omusuula eddalu mu bufunzefunze wamutadde ku bibonerezo bya mirundi ebiri mwana muwala omuto bwe ttotololoto eyagenda okulabika nga anoonya future mu bugubye bayitamu n'olabika nga omuti omulira ssente ze n'otokomaawo ate n'ogattako n'omusuula eddalu ate era ne kitakumalira n'otandika omusindikira obubaka ng'omugamba nga wali oyagala omulabe nga akomerawo omu bokisi naye nga dadada gwe omusawo omuganda lwaki wandibadde okozesa amaanyi go mu ngeri embi efaananako nga bw'etyo singa wano tuvumirirwa ekikola kineeno era nga kyo si kikola kirungi nnyo era tubigaanira addala wabula kano kalowoozo eri baana bawala abagenda ebweru nga mugenze okukola ssente bangi ebitundu nga 85 ku buli 10 mugenda mulese famire zammwe nga teziri bulungi ne mugenda nga mulese abaana bammwe nga tebali bulungi nga gwe alina amulabira lwaki wandigenze eri ate nodda mukwekwana n'omusajja ekyo kale sikirinaako buzibu kyandibadde fine naye ate lwaki wandimwesize okutuuka ku ssa erimusindikira ssente zo baana bawala mubeeremu amagezi like muddeemu akategeera kola ssente zo tereka ssente zo oba kola ssente zo weereza bantu balabirira mwana wo ono omuwala munnange ono omwami teyamwina ako attachment yonna si mbuno yava ne Uganda ng'amumanyi si ntino baakwatagana akyali ne Uganda nedda ono omuwala ono omwami omusawo omuganda yamufuna mu WhatsApp group ng'amaze oledda okutuuka eri ebweru tebeerabangako tam beewuliza bwewuliza ne beefunira eyo n'amwesiga n'atuuka ku ssa erimuwa ssente ze kale nno munnange sijja musalira musango omukwano oluusi gubazi b'amaaso naye mubeeremu ku akategeera bannange nga temunaba kutuuka ku nsonga zino eno naawe awulira odi eno mwekubirizenga kola ssente zo manya ennaku yo emmanya obugubi bw'oyitamu okufuna ssente zo oziwa ekitiibwa tojaajaamya ssente zo muleke kujaajaamya ssente zammwe ebituuse ku mwana muwalano obiraba okuwona n'obutawona omutwe mulalufu nnyo nnyo nnyini ddala waali banaatera okumukoowa munnange ku lwa nsonga amazeewo akabanga nga mulwadde ate engeri gy'atakola tebajja kusobola musasteininga abbanga lyonna lyonna wabula bano abawala abamuliko eri baatugambye nti baagezezzaako okwogera n'abamu ku bafamire ye eri eno e Uganda munnange nga balaga famire nnyinza okukozesa ekigambo ekitali kino nnyo famire banaku tebalinaamu ssente bulungi oba oliawo zisobola kumutambuza wabula we twabuuzizza abawala bano abamuliko eri nti lwaki temumutwala ne bamukomyawo nga bwali alabike ng'ajjanjabibwa eno ewaabwe e Uganda munnange baatugambye ekyo kyetaagisa ssente nnyingi ate ekyokubiri okusinga bamukwata ne bamutwala waliri ku deportation center ng'ali mu mbeera eyo bw'etyo tebasobola mukkiriza kulinnya nnyonyinga mulamu wabula kibajja omukole yabajja mukwata ate bamutwala eri mu malwaliro g'abagwira eddalu ate eyo gy'anaabeera okumala akaseera ate ng'endabirira tejja kubeera nnungi nnyo nnyini ddala n'olwekyo abaana bano be batyo basazeewo bakube omulanga ogw'omwanguka ng'okusaba kwabwe kuli kutya nti ono omuwala bo bakkiriza nti senga atereramu kale n'addamuko ku nnomo awo kijja kuba kibangujira okumukwata ne bamutwala wali eri awo baba basobola omutikka ne bamuzza nga tebayise mu prosesi nnyingi kugamba nti ate mutikka mulalu so bo kye basaba baagala ono omuwala asookadde mu nnomo ati kyafune sipeesi bafune sipeesi eyo emulinyise nyonyi adde ku butaka wano eno oboolyawo wanaddamu okugwa eddalu ajjanjeebweko ng'ali eno naye nga tannaba kutereera munnange embeera egenda kuba nnyingi nnyo egenda kuba mbi nnyo ate nga ne ssente bajja kubalabika nga
beetaagisa nnyingi nnyo okuzisipendinga famire ye zeeteyina naye yennyini zaali zeyali taatereka ku lwa nsonga nga wowulidde emabega kaawo sente zonna abadde azikola nga aziwa amusajja ate eyamutuusiza ku kino ky'ova olaba bavuddeyo ne bawanjagira abasawo b'ekinnansi munnange batuyingire mu nsonga eno omukulu Hassan Nduga omukulu Jumba Aligaweesa omulimu Mama Fina omusawo w'abasawo ab'ekinnansi munnange n'omukyala akula nnama ne bavaayo babawanjagire munnange mulabike nga mubataasa ku nsonga eno bano bawala bangi abazze batuuka ku nsonga nga zino naawe w'oba oli eyo oba ng'oyina mukwano gwo oyina muganda wo oyina brother wo sister wo yenna anti wo aliyo ku kyeyo atabuse eddalu afunyemu obuzibu weetaaga ensonga yeebeere exposed munnange ennamba eyo eri awo otutuukirirako okwo ne tulabika nga ate munnange ekintu kino tufuna engeri gye tukitambuzaamu ne tulaba nga ate tulabika nga atukutuukako ne tusobola okuteekako okwo ettaffaali ku ngeri gye tusobola okuyambako okwo ne famire yo n'omuwala yonna yonna gye mulabye musale amagezi mulabike nga ate mukwataganya wamu n'abaana bawala abamuliko eno abali ku mwana wammwe saidi zeeri munnange mu buwalabu mu kyono ky'obuwalabu mulabike nga ate mumanya updates ezigenda mu maaso ne muwala wammwe kubanga ono omuwala eggwanga alimwetaaga mutabani we akyayina okumulaba era akyayina okumulabirira so n'olw'ensonga ezo ngenda kuba maaso awo nkomawo n'amaloboozi g'abaana bawala bano nga be bamuyambako mwana muwala ono be bamuyambako mukyusa engoye anti kati n'okunaaza kyenategeddeko nti ono munnange banaaza munaaze ne bamukyusa engoye hanno ne we bagenda okukola olumu n'asiibawo nga bamusibidde wamu bwe bamanya nti kati muntebe akooyemu ng'omunga we bamusibidde nga bamugyawo nga bamusibirako wansi w'emmeeza kubanga balina okumusiba n'emiguwa kibatwalira okumusiba n'ebiwuzi aleme kusambagala aleme kufuluma kumala gatambula bwe bityo n'ebintuntu ebirala ebitali embeera ya bulijjo etandibadde nga eyisibwamu omuntu omulamu so tumusabira omuwala ono munnange alabike nga ate oboolyawo atereera kubanga alina okunoonyeza ekikumi awo mutabani we wamu ne famire ye yadde nga bwe yagenda munnange yakwatagana n'omuntu w'omukyamu n'akozesa amaanyi ge bubi nnyo n'alabika ng'ate amutuusa waneeno ngenda kuba nkomawo maaso awo n'amaloboozi gaabo abali naye bennyini nnyini ngenda kuba ngakomawo nago wabula nzijukiza era nziramu omusawo oli waneeno e Uganda gwe watuusa mwana muwala ono Kadaama ku kintu kinene kyaliko walya ssente ze n'omala n'omusuula eddalu ng'otegedde nti tayimu ye ey'okudda etuuse n'osalawo omusuula eddalu wabula vaayo otereeze ensonga z'omuwala ono kubanga singa tuvaayo tugenda kuvaayo tulabike nga atukuswaza ku social media waneeno nga teweeyagalidde kino kijja kuviirako okufiirwa omulimu gwo wamu oboolyawo n'abawagizi bo n'oba n'abalwadde bwebadde okolako tubagambe nti ono munnange embeera ze zeezino bwe ziti ne bwe ziti mwebale nnyo mwe mwenna mwenna abatwekuumiddeko nammwe mwenna munnange abatukubira ku masimu ne mutwebaza olw'okukola emboozi ekika kinino munnange nammwe tubassaamu amaanyi ka ntumireko munnange kuba alabi baffe muli Flower Gold omuli omulabi kambakebereko waneeno abatera okutugoberera mulimu Juma Muhammad muli bantu balungi nnyonnyonnyo mubeerawo ne mukomenti nga tubaagala nnyonnyonnyo kubanga muli baddala nnyonnyini ddala nja kubeera nga mbatumirangako nga embeera bwetu tube tugenda okulabika nga ate munnange tubeera nga tugitambuza ddala bulungi nnyo nnyini eddala.